zimanyi ndi mutambuze. Simanyi gye nava, simanyi gye ndaga, okufa kwebaka. Bwe tuwebaka. Meja Jeno Samuel Wasu wa Kasirye Gwanga yazaalibwa ng'enakuzomeza 2 Mukaaga 1952 nga yavambula mbu ensi eno ng'enakuzomeza 9 Mukaaga 2022. Ono bamuzaalira mu katundu akayitibwa Katakala mu disitulikiti y'e Mityana. Azaalibwa omwami Yovani Kasirye, ono nga yali muyizi ate era omulimi. Kasirye Gwanga era yakula amanyi bulungi nnyo obukodyo bwa kitaawe bwonna obw'okuyiga ssaako n'okulima, era nga n'embukulu yabiteeka mu nkola. Ku myaka 7 egy'obukulu, Kasirye Gwanga yatandika emisomo gye, era nga primary yagitandikira ku Katakala Primary School mu kitundu kya Namukozi, wabula ng'ate olevo yagisomera Kipuli Secondary School. Ono, ekigere kye ekyasooka okugenda mu kibiina yabakakasizaawo nti ye muyizi era ayiga emmese eziriibwa.